Man, Christ Jesus. This time around, God is sending us a man by the name of BENNY HINN. Pastor BENNY HINN is coming to Uganda the third time. This time is coming with miracle signs and wonders, as well as the pastors and leaders conference. He is going to be ministering on the 27th, 28 and 29 is going to be solely for leaders. Whether you are in political, business, whatever it is going to be a wonderful gathering of leaders so that we may receive the anointing. Pastor BENNY HINN is very well known for so many books, many crusades that he has held around the world with presidents, with leaders, but much more, he's the one who woke us up to start saying, "Good morning, Holy Spirit." I believe the Holy Spirit is going to manifest himself. Miracle signs and wonders are going to happen. Oh boy, you don't have to miss this crusade. May God bless you as you plan to be in this great crusade. Baganda bange mwenna abagalwa. Lord says time immemorial, he wants to change a people, a nation, a creation, a group of people, destinies. He uses man. That's what he did. He crowned his creation by creating man. When he wanted to redeem mankind and save the world, he sent us a man, Christ Jesus. This time around, God is sending us a man by the name of BENNY HINN. Pastor BENNY HINN is coming to Uganda the third time, and this time is coming with miracle signs and wonders, as well as the pastors and leaders conference. He is going to be ministering on the 27th, 28 and 29 is going to be solely for leaders. Whether you are in political, business, whatever it is going to be a wonderful gathering of leaders so that we may receive the anointing. Pastor BENNY HINN is very well known for so many books, many crusades that he has held around the world with presidents, with leaders, but much more, he's the one who woken us up to start saying, "Good morning, Holy Spirit." I believe the Holy Spirit is going to manifest himself. Miracle signs and wonders are going to happen. Oh boy, you don't have to miss this crusade. May God bless you as you plan to be in this great crusade. Baganda bange mwenna abagalwa, amanya gange nze Robert Kayanja. Okuva kutonda kw'ensi n'okutuuka ku ssaawa ya leero, Katonda bw'aba alina kyagala okukyusa, kyagala okukola, oba abantu bayagala okutwala okubajja mu kitundu kino, oba otwala mu kitundu ekirala, akozesa omuntu. Alina abantu be baakozesa, era bwe yagala okununula ensi yatutumira omwana we Yesu Kristo, omuntu Kristo Yesu, n'amututumira gye tuli asobole okutulaga ekkubo. Ne ku mulundi guno oluganda BENNY HINN, Katonda ye musajja gw'atutumidde okujja gye tuli. Guno mulundi gwo ogwokusatu gwajja mu Uganda. Tukkiriza nti ebyamagero n'obubonero n'ebirala byonna bigenda kukolebwa. Katonda bw'atyo bw'akola ng'anajja omuntu awantu akozesa omuntu. N'olw'ensonga eyo kkiriza Katonda ojje mu lukuŋŋaana luno, Mukama agenda kukola ebyamagero okuva mu mwezi ogwa June ngenda kuz'omwezi 27, 28 eyo crusade y'ebyamagero n'okuwonyezebwa. Naye nga 29 lugenda kuba lukuŋŋaana lwagenda okusomesezaamu abaweereza ba Mukama, abakulembeze mu buli kitongole kyonna bya bufuzi, bya ssente, byaki. Wettanira olukuŋŋaana luno lugenda kuba lw'amaanyi nnyo mu linnya lya Yesu Kristo. Oluganda Pastor BENNY HINN azze mu Uganda. Leeta abalwadde, leeta abantu bonna beetaaga ekyamagero, obaleete mu lukuŋŋaana luno. N'29 kusomesebwa okwabaweereza oba abakulembeze. Mukama abawenye omukisa. But much more, he's the one who woken us up to start saying, "Good morning, Holy Spirit." I believe the Holy Spirit is going to manifest himself. Miracle signs and wonders are going to happen. Oh boy, you don't have to miss this crusade. May God bless you as you plan to be in this great crusade. Baganda bange mwenna abagalwa, amanya gange nze Robert Kayanja. Okuva kutonda kw'ensi n'okutuuka ku ssaawa ya leero, Katonda bw'aba alina kyagala okukyusa, kyagala okukola, oba abantu bayagala okutwala okubajja mu kitundu kino, oba otwala mu kitundu ekirala, akozesa omuntu. Alina abantu be baakozesa, era bwe yagala okununula ensi yatutumira omwana we Yesu Kristo, omuntu Kristo Yesu, n'amututumira gye tuli asobole okutulaga ekkubo. Ne ku mulundi guno oluganda BENNY HINN, Katonda ye musajja gw'atutumidde okujja gye tuli. Guno mulundi gwo ogwokusatu gwajja mu Uganda. Tukkiriza nti ebyamagero n'obubonero n'ebirala byonna bigenda kukolebwa. Katonda bw'atyo bw'akola ng'anajja omuntu awantu akozesa omuntu. N'olw'ensonga eyo kkiriza Katonda ojje mu lukuŋŋaana luno, Mukama agenda kukola ebyamagero okuva mu mwezi ogwa June ngenda kuz'omwezi 27, 28 eyo crusade y'ebyamagero n'okuwonyezebwa. Naye nga 29 lugenda kuba lukuŋŋaana lwagenda okusomesezaamu abaweereza ba Mukama, abakulembeze mu buli kitongole
ne kyonna bya bufuzi bya ssente byaki wettanira olukuŋŋaana luno lugenda kuba lw'amaanyi nnyo mu linnya lya Yesu Kristo. Oluganda Pastor Benny Hinn azze mu Uganda. Leeta abalwadde, leeta abantu bonna beetaaga ekyamagero obaleete mu lukuŋŋaana luno. N'29 kusomesebwa okw'abaweereza oba abakulembeze. Mukama abawenye omukisa. You are watching BGPTV, The Father's Heart. Obadde okimanyi nti osobola okufuna event planner and manager okuteekerateekera omukolo gwo gwonna kati osobola okumufuna nga mulokole obutafuna stress yonna. BGPevents be bantu abatuufu oyagala kekisi ebifaananyi ebirungi ne vidiyo mmotoka z'abagole mu bika eby'enjawulo. Jangu tukuyambe tukola decoration ali ku mulembe. Tulina bridal gowns ne changing wear, obutebe, tents, abafumbi abalungi saako PA system, ekyuma ekisunsula obulungi. Ate nga tukulira ne budget y'omukolo gwo ejja mu nsawo yo. Saakuba ashers baffe abali smart abataswaza mukolo gwo n'abogezi b'emikolo abalungi bakatumwa ate nga tusobola n'okufunira reception y'omukolo gwo. Kati oyagala suuti, makanzu agatwalibwa ku buko oba gomesi, tubikufunira ku bisale ebirungi. BGPevents bwetegeka omukolo tukuletera n'abayimbi abasanyusa abagenyi bo saako kukola selection y'ennyimba ezigendera ku mukolo gwo. Essimu 07758681 oba tusange Facebook page yaffe oba Twitter, YouTube ne Instagram. Blessed Charles, Blessed Gospel Promotions. BGPevents twewaayo for excellence, flexibility, time, integrity and hard working. BGPevents likinga, subscribinga oba ogoberere era oyanirize n'omulala byonna bya Obadde okimanyi nti osobola okufuna event planner and manager okuteekerateekera omukolo gwo gwonna kati osobola okumufuna nga mulokole obutafuna stress yonna. BGPevents be bantu abatuufu oyagala kekisi ebifaananyi ebirungi ne vidiyo mmotoka z'abagole mu bika eby'enjawulo. Jangu tukuyambe tukola decoration ali ku mulembe. Tulina bridal gowns ne changing wear, obutebe, tents, abafumbi abalungi saako PA system, ekyuma ekisunsula obulungi. Ate nga tukulira ne budget y'omukolo gwo ejja mu nsawo yo. Saakuba ashers baffe abali smart abataswaza mukolo gwo n'abogezi b'emikolo abalungi bakatumwa ate nga tusobola n'okufunira reception y'omukolo gwo. Kati oyagala suuti, makanzu agatwalibwa ku buko oba gomesi, tubikufunira ku bisale ebirungi. BGPevents bwetegeka omukolo tukuletera n'abayimbi abasanyusa abagenyi bo saako kukola selection y'ennyimba ezigendera ku mukolo gwo. Essimu 07758681 oba tusange Facebook page yaffe oba Twitter, YouTube ne Instagram. Blessed Charles, Blessed Gospel Promotions. BGPevents twewaayo for excellence, flexibility, time, integrity and hard working. BGPevents likinga, subscribinga oba ogoberere era oyanirize n'omulala byonna bya